kitalo nnyo ddala. Olunaku lwa leero nze musumba Michael Kyazze awamu n'ekkanisa ya Omega Healing Center. Tutuusa okusaasira kwaffe eri omukyala w'omugenzi Bishop Stephen Ssenfuma, Favour Ssenfuma n'abaana bonna n'ekkanisa ya UCC Kasubi Kawala n'omubiri gwa Kristo gwonna naddala baweereza bannange be tubadde tuweereza nabo mu UCC. Tuviiriddwako omuntu ow'omugaso ennyo atazzikawo. Emyaka 32 emabega egiyise nali mu ofiisi yange ne wabaawo abakadde b'ekkanisa abaali bavudde mu kkanisa eyali eggalawo eyali eyitibwa Heritage Church enakulabye. Abakadde bano baŋŋamba nti balaba obuweereza bwe nakulabye buggaddwawo naye baagala okufuna omuweereza gwe bajja mu kyalo, ekyalo kye baŋŋamba nti baali bakiyita Zengebe, ajje ku kibuga atandike omulimu ogukwatirira n'okukuŋŋaanya endiga za Heritage ezaali zisaasaanye. Tewaita bbanga ddene nasisinkana omusumba Ssenfuma nga mwana muto. Mwana omuto avudde mu kyalo nga alina obumalirivu naye ng'alina n'entiisa kubanga obuvunaanyizibwa bwe yali aweereddwa okulera ekkanisa etandika obutandisi Kasubi Kawala bwali bunene. Ekirala yalina entiisa kubanga ekkanisa eno yali etandikidde ku musingi gw'abakadde, abakadde b'ekkanisa nga be basalawo ekinaabaawo mu kkanisa. Yampita okuweereza nga nze omu ku baweereza b'enzikiriza abaasooka okuweereza mu UCC Kawala ng'eggulawo kubanga n'ekibiina kyali ky'abantu nga 15. N'empeereza okumala wiiki namba. Naye mu kuweereza mu wiiki eyo Katonda yakinteeka ku mutima nti nina okusimba omusajja we gw'aleese mu kifo ekyo ng'omuweereza era nga nina omusimbawo nga visionary, omuntu alina okukulembera ekkanisa nga yakulembera yatwala ekkanisa so si bakadde ba kkanisa okuba nti be bamutwala. Emisomo gye nasomesa esatu egyasembayo tegyandeka mu bitabo birungi nnyo n'abakadde b'ekkanisa. Naye navaawo era oluvannyuma tebampita. Naye mukulu Ssenfuma yagendanga mu maaso n'okunkubira amasimu n'okwogera nange ku ngeri gye yali atambuzaamu obuweereza obwa UCC Kasubi. Mu myaka mitono nnyo omuddu wa Mukama Ssenfuma yasobola okusimba obuweereza era ne bugenda nga bukula nga bwekubisaamu okutuuka ku ddaala lye buliko kaakati, eddaala ffenna lye tubadde tubwenyumirizaamu ng'alina amasomero, alina amatabi g'amakanisa mangi, alina abaweereza baaleze n'akuza, asumbye yunivasite, atuwadde leediyo. Bannange tuviiriddwako nnyo omuntu abadde ow'omugaso. Omusumba Ssenfuma siyinza butafunza bintu bibiri bye nalaba mu bulamu bwe. Omulundi ogumu omusumba yampita okukyala mu maka ge ne Favour era nagenda ne mukyala wange. Bwe twatuuka mu maka ge lwali lwa Sunday nga tumaze okuweereza ku UCC, yali atufumbidde ekyemisana nga waliyo n'abantu abalala nga bana abaali bagenda tuliikiriza ekyemisana. Abooluganda bwe twayingira mu nnyumba eyo twayanirizibwa, musumba n'atuwa we twatuula, n'agenda ye ne mukyala we mmanju. Mu kaseera mpawe kaagwa twalaba ng'omukyala akulembeddemu ng'akutte kenandiisa akabenseni akatono
ne jaga eyamazzi omusumba nga muvaka emabega omusumba yajja nafukamira we nali nanzijamu engatto natandika okunaaza ebigere oluvannyuma nanaaza ne mukyala wange yamaliriza nga ffena abagenyi be atunaaziza ebigere n'atusabira oluvannyuma n'atugabula ekyemisana obwetowaze obutuuka ku leveyo nali sibulabanga muganda ffe Ssenfuma abadde kyakulabirako mu makkati mu ffe eky'omuntu omukkakkamu omwetowaze era eyeewaayo ng'akomeredde obulamu bwe ku musaalaba ku lwa Kristo omulundi omulala nali wano ku kkanisa emyaka nga 15 emabega ne nfuna essimu twali mu miitingi y'abasumba we nakwata essimu eyo yali musumba Ssenfuma n'aŋŋamba musumba jangu wano onone ekyuma olw'okuba nali mu miitingi ne mugaba kale musumba kanjanguwe kamalirize miitingi eno nzijje nnone ekyuma ekyo we nassa essimu wansi nasigala neebuuza ate oba Ssenfuma alowoozezza atya okutuwa amplifaya oba alowoozezza atya okutuwa ebyuma emizindaalo meeting bwe yagwa twagenda nga tugubaguba tutuuka ku UCC Kasubi lunaku olwo saawa zaali nga 8 ne tugenda mu ofiisi ye nagenda n'omwami bamuyita Ssekyeru bwe twayingira twali tuyingira yaŋŋamba oli otya muzeeyi wa kaazi ng'ataddeko smile n'agamba nkuyise mangu kubanga nina ensigo gye njagala okusiga yakwata ekyalinga ekisaaganda ky'ebisumuluzo n'aŋŋamba ngoberera bwe twafuluma twagenda mu luggya lw'ekkanisa n'atambula ng'agenda eri emmotoka n'aŋŋamba mukama yaŋŋambye ekiro nkusigemu emmotoka eno asobole okusumulula obuweereza bwange obutwala ku ddaala eddala era mbadde sijja kuzibya kubanga yaŋŋambye ekirabo kino nkisumulule mangu nankwasa ebisumuluzo nampa emmotoka yali ya kika kya Range Rover P48 namala okunkwasa ebisumuluzo nansabira omukisa nange ne musabira omukisa ne tuvuga nga tuva ku UCC Ssenfuma yafuula okugaba ekintu ekyangu ennyo abadde kyakulabirako eri ffenna ekyomusumba agabira abasumba banne agabira endiga ze agabira famire ye okubuulira n'okuyigiriza kwa Ssenfuma kubadde kwa njawulo ng'atuyigiriza ebintu eby'omunda atuyigiriza okunyooma ebiri ebweru n'okussaamu ekitiibwa obugagga bw'omuntu w'omunda muganda waffe ono tajja kuzikawo tusaalibwa nnyo tulumwa wamu n'ekkanisa amaziga amangi ge tukaabye ku makya ga leero ennaku etubuutikidde Katonda yekka yajja okujeetika kubanga Katonda yekka yamanyi nti okufa kw'omutuukirivu ky'ekintu eky'omukisa olunaku lwa leero mbagumya mwena baweereza bannange okuyimirira okugumya okuwembejja obuweereza bwa UCC okulabirira amaka n'abaana ba Ssenfuma okujjukira nti okuvaawo kwe kulese amabanja kubanga muganda waffe alwalidde ebbanga ddene tambula mirembe gwe omuddu wa Mukama omulwanyi w'entalo ez'omwoyo atuluŋŋamizza mu ebyo bye tubadde twetaaga okuluŋŋamizibwa asangudde amaziga gaffe nga tukaaba atugabiridde mu biseera ebyokwetaaga obaddewo nnyo nga tuyaayaana otukumyekumye mu kiseera eky'okusaasaana owumule mirembe mu ngalo z'oyo eyakukola okutuusa lwe tulisisinkana mukama akuwa omukisa nammwe abampuliriza amiina.